Musa Seka Baluku, Musa Seka Baluku, omukulembeze w'abayekera ba ADF okuntiko, sabadumizi w'abayekera ba ADF, tanafa achali mulamu. Musa Seka Baluku achali mulamu, soko subscribinge, onyigene ukadeka notification, ndio kenkuletele updates maso ao, oliokomanye esonga nga wezitambula wali mugwanga ilia Kongo. UPDF neje ilia DRC forces, bacha agenda maso nukulaba ntibakuba abayekera ba ADF, bacha agenda maso nukuba iga abayekera ba ADF. Emabega kwao nakutusako amaole ne gamanti eje area UPDF ngabakolera wa muneje area DRC forces bakola surprise attack ku main camps ezaba yekera ba ADF wali mugwanga area Congo era mu bitundu bya North Kivu ne Ituri. Bakola surprise attack ku main camps zaba yekera ba ADF wali mu North Kivu ne Ituri era omukulu akulira operation ezigenda maso mugwanga area Congo Major General Kayanja Muhanga yavaye na tugamba nti operations zona zagenze successful. Major General Kayanja Muhanga yavaye na tugamba nti operations so far buli kimu kitambula successful. Oluvannyuma lw'okukola surprise attack ku kampu z'abayekera ba ADF bavayo ne batugamba nti sabadumizi w'abayekera Musa Baluku alabika afudde, bakyagezako kumutresinga naye tebanamuwuliza era isonga lwaki bavaayo ne batugamba nti Musa Baluku sabadumizi w'abayekera ba ADF alabika afudde. Musa Baluku ya taking over obukulembeze bw'abayekera ba ADF oluvannyuma lwa Jamiru Mukulu eyali omukulembeze okwatibwa. Jamiru Mukulu yakwatibwa wali mu gwanga erya Tanzania era ne bamuwaayo mu buyinza wano mu gwanga erya Uganda mwaka gwali gwa 2015 era Musa Baluku eyali omusajja we ow'okulusegere yasobola kubanga taking over obukulembeze era esawa zino yadumira abayekera ba ADF yesaba dumizi y'omukulembeze ow'okuntiko w'abayekera ba ADF. Wabula Musa Baluku esawa zino ye terrorist asinga okunonyezebwa. Esawa zino ye terrorist okuntiko asinga okunonyezebwa mu gwanga erya Uganda Musa Baluku omusajja ono musajja wa tabu. Emabega kwao bali baloza kitufu omusajja yandibanga afudde wabula ekiryo kati kiraga nti Musa Baluku Musa Seka Baluku omukulembeze w'abayekera ba ADF achali mulamu. Era esawa zino ejeria UPDF terisobola kuva mu gwanga erya Congo nga tebana bakukakasa nti abayekera ba ADF baba kozeko ngomukulembeze achali mulamu mubate mwina che mukoze newe mukubabo nabonna abasirikale newe mukubabo nabonna abayekera ne mbamalawo omukulembeze wabo okuntiko nasigalawo mubate mwina che mukoze era abagenda kudamu a recruiting ebupya abagenda kudamu azimbe bupya era bademu batandiko kutawanya egwanga eriya Uganda ne gwanga eriya Congo era esawa zino omusajja ono achali mulamu wabula anonyezebwa Musa Baluku anonyezebwa. Esongazo bwe kyo bwezikyali the buzz yuji tuchagenda maso nokulaba nti kutusako updates zonna mu entertainment current events ne sports choino kola tuvako kumukuti the buzz yuji gwe aina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga commenting kusonga amanya MC Morio wendi okulaba nti kutusako esonga ezenjawulo tuvako the buzz yuji with the number one edutainment channel.